abantu bakabaka babukereza nkokola okweyiwa ku nguudo ez'enjawulo okwetaba mu misinde gy'amazalibwa ge ag'emyaka 9 abaddusi beetoolodde enguudo ez'enjawulo wamu n'ebitundu by'eggwanga ebirala nga baba ebyokwerinda nabo bwedda omulimu gwabwe bagukola buteddiza mu bitundu by'enateete mu bitaala ab'ebyokwerinda babaddewo okulungamya ebidduka kiweewo omwaganya abaddusi obutafuna buzibu nga mu bitaala muno mubaddemu n'abamagye abateereddwamu okuyambako abapoliisi ebidduka okulungamya ebidduka n'abaddusi ate mu bitundu omuli Kyengera, Busega, Kinaawa n'ebirala abaddusi nabo babaddeyo ng'eno abasinga baddukidde mu bitundu byamu byalo Sirimu aluma mu nnuma ezali zange zimu naye nakuyiza bannayuganda mwenna okweyambisa omupiira gwegali mpitawa oba bamuze tuyita gamubutusi yambala gambutusi owone amaggwa bw'otayambala gambutusi munnange munnayuganda amaggwa gajja kumita so ate abaana baffe bana bato abaakavubuka abato abaakavubuka beegendereza ekigambo mbeera eyo waliwo abazze n'obugaali bwabwe wabula olw'okubulwa gwe babwesigisa basaze okudduka nabwo atabaddusi abalala oluvannyuma lw'olugendo okubakamula balabiddwako nga batudde wakati mu luguudo abandi omubadde n'abakuliridde mu myaka emisinde gibakamudde era tubalabyeko nga batudde ku mabbali g'ekkubo nga banywamu ku kacyaye basobole okuddamu endasi ku luguudo lwa Kabaka Njagala abaddusi balabiddwako nga batudde ku bibumbe by'emiziro gyabwe nga babyekubisizaako ebifaananyi era bano baliko bye boogedde abamu bakukumidde abazzukulu mu bika byabwe olw'obutajjumbira misinde gino era nabadde nga nimu obukusiyansinga obukuziwatano mwena omwezi gw'11 enaku z'omwezi 8 waliwo n'abamu abalaze obutali mumativu olw'obutalaba ku Ssaabasajja Kabaka waabwe Kabaka taliwo mulwadde Kabaka mulwadde yajja kukomawo bagambye ali bulungi kati kiro watugambye mukama wange nziruse n'enkofiira zange paka bwe nkomyewo oddukiddewa nziruse paka ku masengere nenkyusa n'enzira olw'okuba ninga wandi mukukola abalala emisinde gino basazeo okuginogamu ensimbi bwe baleese ebitundu bwe eby'enjawulo era abamu bategeezezza nti gwe wamma bakikubye ng'enjogera y'ensangi zino bw'eri naleese enkofiira za 15 kali wakatundako zame nakatundako enkofiira za 9 kati okikutte nkikutte misinde gy'omwaka guno teginsaze wabula omwaka guli gyansala nakolayo 3 naye kino teginsaze kansuubire nti nno webunaggwera njakuba maziza kubanga n'ekikofiira mpese ku mugongo mu baddusi bano mubaddemu ne bannabyabufuzi nga bano bakalaatidde abantu bakulembera okwongera okwewala akawuka ka mukenenya kati nze mbadde nteesa bwene tunula eno mukama atuwa omukisa fena twebereremu kuba abantu mwaddankalana togezaako okusembera muntu gw'otamaze kwekebeza naye mala kwekebeza naye olyoka omusemberereese nga temukikole mujja kusaanawo ate mujja kuba mumenyewo ekyomulanga gwa Ssaabasajja Kabaka nze mbebaza kwebaza nti atleast lwembadde nga ntula nga mbadde ndaba abantu b'ennaasa nti bazze mbungi era tusaba ne mwaka ogujja tubeere nga ffe basaale ffe tusinga kubanga nasana ne Kampala tuli mu kukondana Kampala nasana ani asinga nga bagamba nti tunajeera nasana naye kuno nasana is always number 1 abakulembeze abemutendeka abakulembeze
This 11th edition, the theme is ending HIV AIDS by 2030, men at the forefront. We have seen many men, we have seen a lot of enthusiasm, we have seen people running across the country, across the world, we have seen people running in Boston and Oman. This is an indicator that this has become a calendar event for Ugandans that was given out by the Kabaka. Bano basiimye beene olw'okuwaayo amasali bwage mu nteekateeka nga zino ez'okwenyigira mu by'obulamu eby'abantu be. Guno omukisa okwebaza Kabaka okuteekera embeera eno okulwanyisa obulwadde mu bantu n'okwagala obulamu bw'abantu okubanga tuli balamu. Nneebaza His Excellency the President okubanga asobola okuwagira Obwakabaka n'okubanga abukkiriza bubeerewo bwa Buganda. Olunaku olwaleero ffe tuzze kudduukira mulanga gwa ssaabasajja Kabaka okuba nti tulwanyisa obulwadde bwa Mukenenya. Era akakasa bulungi nnyo ffe nga bannakampala bannalubaga tutegedde bulungi nnyo omulamwa era ng'ogyeko okudduka obuduusa emisinde bebaakuddayo tomera okutangira obulwadde obwo wamu n'okukuuma obulwadde obwo. Kwetaba mu kaweefube okukalwanyisa kikulu nnyo. Emyaka egyayita Uganda yali esomose ku mawanga amalala mangi ku nsonga ez'okulwanyisa Mukenenya kubanga kaatukuba nnyo mu gy'ekinaana then n'obeerawo amaanyi mangi nnyo okukalwanyisa naye ate twamala netuddirira kati muluzungu kye tuyita complacency abantu kwegamba ensonga nebataziteekako nnyo makulu naddala abavubuka. So kaweefube ono mulungi okukubiriza naddala abavubuka bannange twebereremu. Abaddusi abamu nti baleseeyo baana baabwe era balabiddwako abamu nga badduka nabo ng'abalala babeetisse anti ekinywera kye kigenda omukazi yasiba embwa yabba ku mugugu. Wabaddewo n'abazze n'embwa zaabwe era bano bakira obwedda bazizanyisa emizannyo ng'abantu nga bano obwedda kibazigamba nga nazo kye zikola okwewala olwampulukuti z'emisota ezigenda n'emiggo. Mubaddemu abakadde nga nabo badduse era batubulidde nti emisinde gibakoledde ng'eddagala mu bulamu bwabwe. Abalala oyinza okulowooza nti bazze kusala muziki engeri ebidongo ebimu gye bibeera eby'okusasulira kyokka ng'ekidongo kino kibadde kya bwereere anti eby'obwereere n'ow'emmindi asena. Abantu b'omutanda badduse okwetooloola eggwanga n'ebweru waalyo. Kiyingi Moses, Delta TV, Amasukkulumu.